nekaddiwa ng'ekaddiwa etya nga buli kaseera baba baginoonya newano waliwo emboga ezitunoonya nino kwekula nti nnyina nkaaga naye nga banno bazze batambula mu buzibu kyavaga ne okujjako okubeera nti muli basiru وما لكم من دون الله من ولي تمالي بديونا مكوانو أسوكا وامونا أتري الله ولا نصير أي تمينا يا بتاس أتري ونكون ستو تتو أنغازا ونيو ما جزي كفين تنزوكلا بوبو أنغازي ونو وينينا مبولابا وين بام بيتا بوبو دوبا كولانس إن بيتي أدارينا وادي يبي سوي نكا كولانس بدينا بيمورو كابوزي وابا يجزي راغا ما جزي نيو Choyo musajja mwegende zatajja kufwa ti ayiti daddali eri kubuddo mu moto katula mabega bweje walabana ngiva mabega Allahu akbar aa mbabuza banafa bafudde bafudde lwa bulaga javu fa batanafa magezi mangi Si awakati awo muba kubeera mukategeera. Timuina ya de magezi kategeera mwenana. Wabula wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Allah yabategeerira mwe timuina njagulu nabiwukana ba bibi na biki omuntu afuruma kumachanga wagenda okufa wayagala. Bakana mugandi kuwali mazo kugundia munde kengenda kufa na mwingina tachogera naye nga lisano lhali mbeera yeraga bwayo bano bagandi omusajja obwedda tumugamba lindako ekkanzu eyo tegenda bagololera ekkanzu yatadde mu butesi tugenza okuwulira amawulire geego munnange kati mmwe abatamanyi nti ebadde ina mukuba mulowooza mutegeera nnyo era tabadde waku nti wala tadiri nafsun teriyo muntu gwe natonda ng'amanyi bi ayi ardin tamut wagenda kufiira taliyo oyo mugagga we yafiiridde abadde ayitawo buli lunaku aji bamutugambye mukadde waffe yafiiridde maka allah musaasi kituluma naye yafiiridde mu kifaate kiki ekisinga obulungi mu nsi yonna nga allah yakironda muyafiiridde oba kitegedde aligenda okuzuukira bw'ati ngali ne baba obubakari Waligenda okuzuukira bw'oti ng'oli ne banki bajjajja bo bonna basamize balutaaya baswayibu byonna ebitemutemu byakuno byonna ng'oli nabyawo oli ajja kuzuukira ne ba Umar ba Huzaifa ba Umu al Mu'minin ba Ali basahaba bonna betusemako bamuzeeyi webugerera ali omwo waligenda okuzuukira ng'oli ne babisaka abalogo b'ewammwe bonna be walabako ne b'otalabako nga bakuleetedde jjajjawo w'omusanvu mwe muva n'omutundako bw'oti oyinza okulaba ejjinni aba ono mwe tuva nti oyo ffenna mwe tuva n'olayini yagaa nti muba kubaamu magezi ono abatambuza mu nsi kul man yaklaukum Laili wa minar rahman atali allah njagala mumbulira abakumi kino ne misane morokane zina batomena ne mudde wamwe ani atali allah mwakuba mumagezi nga tuwali waina nga wali waina akategeera emisana nekiro ani abayisa mumusana ani abayisa mukiro minar rahman bwekuba nga si allah ono omusaasizi neibawo ne bamutemanga noga nti bayise wange nga mbawulira natebeeza okufuluma mbuuza wakoze ekinnya ekinene b'okuyita ewo balumba olye bamutte ayabuuza nti banna abakuuma ekiro n'emisana mubakuba mukategeera ani allahakbar tiwaliwo poliisi omusajja aba yagamba nti nze allah takyansobola bafuneyo omukuumi ye yamubaludde
Aina ina yebarura kati bagena kuvunani. Obwo ku byamaze bwegwe. Olamaze okuba mukama we ina yekuba. Kati bali gambani. Aliko batwala mu police. Buli wabuye na munagani ate bwo munyake. Obanjaki. Bwawende yo bujulize. Nebe bali bamwe mundu baji mu andigendo okube mukama awo. Singa yali ategeya ntono yana nkuba. Yali mukiriza. Dabuno bwabasale nti namba ngatamanyi na kifi kigenda mmutuga hali mwali mu kifi kimugumu nywa ku mazzi bakusokera mpola nti mpola azali binene nywa ku mazzi ya mazzi na kanywa kuchupa bubiri munanzisa mazzi kifi atuyana Allah yabagamba nafi busoko mukube mwe ngumi nti nakamukubeze naga nti ajamada yabamuwa agero musako teke yeye nyini ne kifi bajjalumu nagenda Allah aga ya musese kifi kifi areso kifi afiride musanyu mumukuto abakane bakapa kapu mukuto oyaba fudala ali ngumi tutaluma ni mwa kuba amagezi ani abakume ekiro ne emisana bannanga obudde bw'ekiro obudde bw'ekiro emisana noba twandira banga abategeera mu lwakasana okwaka naye ekiro tewaba ategeera kasita mu jaketa ala mwenna Ninga sibiri abatambula banonya nziji nanga bwakacha ne bakuba ne ulwane iba ndi wedda mpulira wakoze woje ndi wadya galanga licho bakubira ku sawo eyo nino mwanga li myaka ngaga ndi bakubiranga ku ruji baga ndi akukumira ruji asikari wo wali badomu obako chokola gendo sali ku subuhi nti enze subuhi yanema atakarija ku ochoyo na yakakatse Allah walladhina kafaru bi ayati llahi abawakanya bino byetusomanga byaviri Allah ngabala bange byaffe waliqaihi bibamara okubiwakanya ne basinziroko ne baniguka ne bawakanya n'okumusisinkana nti kali obate basobola genda na kwerosi ate wa Allah bali babanonya yoji hey ulaika ya isumir rahmati abo bajja yesubye ryokusasira kwange أولئك لهم عذاب أليم كنا بقول أبجى كن مزاق بالنار. أني أبغى أقول أكو كان يكون سيسين كان. من نانجى فما كان هيجوت واسمي واو. فما كان جواب قومه تياري أنسا إيابان تبي نزلت أبديك إبراهيم. Ibrahimu bw'amala okusomesa nga bw'owulidde mu butuufu abantu babakuba bukategeera baali badde bateredde naye ansa kati gye tulinda bwe bamala okutuula olukiiko lwabwe baagamba Ibrahimu engeri gy'atutugomye ennyo engeri gy'azze ng'avumirira bakatonda baabajjajja ansa eriki Ilo okujjako baavaamu ne ansa mu lukiiko lwabwe olugamba anqaalu uktuluuhu bonna bakkaanya kimu nti Ibrahimu tumutta atuviire. Lwaki bamutta? Ayogera ku bintu byaffe ate nga bituwangaaliddeko. Teriiyo yadde ne Nafi olaba nga tayinza kyogera naye embeera yeega nti omusajja oyo w'afa tumuwummula obusiraamu butereera. Okitegera Nafi tuyinza kyogera naye embeera yeeyogera nti Allah n'atusaasira n'afa. Era kale. Era kale ogwo mumwa tuba tugunye lwaki ng'avumirira nnyo ebintu byaffe mulinamu ebintu byammwe. Nze ninga atali wa mumwe. Awo oba ekyo kibalemye eky'okumutta obusi harriquuhu mumukube ennaali nga tiwamwoteeseza eyagala kwokya bwokya eky'okumutta tekimala tumwokye bwokya bamwokye nga kuba omuliro balabika baali enkuba zirina
ene Allah na nakiriza ndi ayochebwe bana baboda boda okwokya abantu okwo kigambo okwokya mwekirimu umma muno kasito ekiri okubatulugunya kati bano babula bano bala babula imunti alinga ababake epikipiki kati nkata boyogera na bino nawe ulabanga ababake epikipiki kubanga mulimu pikipiki simanyi owulira tambuza bintu ojagwa ku ansa ne Allah nagaana nga empagira kyakwokya kuba kye kijja okundaga ki mwenja okukolera science and technology wange munnange enkunga bazityaba nga tebookya fa anjaahu llahu minan naari allah yakuisa mu kiro n'oweza emyaka 6-8 yo ye yayisa bulayimu mu muliro kyenaga nti ntunuulira ku TV neewuunya mulimu ekyennyanja ekinene mu nnyanja omwo baakitulagako wano jjuuzi bwe kiba kyagala okulya ng'enjala ekirumye kyasama bwasami naye omumwa gwa wansi n'ogwa waggulu kwenkana okuva ku muzikiti wansi ne ku mabaati nga kyayasami beeki akamotoka akatono akayiwa omusenyu akatono kayingiramu ne bakamira kati enjala bw'ekiruma nekyasama amannyo gaakyo gatangalijja buno obwennyanja ne bulowooza bugenda kulya binyaliga biraba amannya amanene n'amato ne bugaa nti tujja kulya ku buli obutonotono mpozi kigenda okugatta ennoga esooka babba awo bwe kigatta ne kimira na buno bwe bamize buzannyira mu lubuto ng'obukyali mu mazzi bulabirawo nga bukuba ku fensi tebate batumize dda Allah idhal agaye mutambule mujja kundabira eyo gye munatambulya naye bwe munatuulawo temujja kuntigira banne munyambe mutambuleeko bino ebiwutawuta eno bye tutenda nti omusajja asibye empuuta ku piki bye biraba amannya amanene bwe bigende biryeko kunankani kanaye gikena okuulya obwennyanja ng'emitwalo egi buli mu kamwa kyasamye bwekiti amannyo gatangalijja muli buno bulowooza basuddemu binyeebwa lwekigiragirinde naye nga ebyennyanja byekimiza olulya lumu nga babituleetedde mu katale emityana tubimalawo nkya nekigandooza kati bye binammala kangende enkola evikiri zange la ilaha illa anta subhanaka kigenze kubulaani wa in min shaiin illa yusabbihu bihamdi walakin la tafkuruna ekyemisana kiwedde nga kigenda kuyonsa abaana baakyo naye ono naalya embuzi enjoke naalya enkoko enjoke naakoza binyoobwa tooke naye ntagambako nti alhamdulillah ebitonde ebirala omala okulya nigira nalabye eggulu ekyewuunyisa empologoma enjala yabadde eziruma anti bino bye tulaba nga zinoonya liziki zandabikidde ngaezabadde mu Uganda muno kakati mu game park omwo mulimu ekkubo ery'abantu si we kiri kakati Allah n'azisaasira ne zikwata embogo ne zirya bwe zimala okulya ne zikkota ne zidda wali kakati baabadde ziryawo zikyalya wabaddewo ekyalya obalabika yabadde enkadde erya mpolampola ziri zimaze ziri eri zigira omusajja gye yavudde ng'aweesa amatooke ku boda boda oba okutegedde n'agenda azeekanga eno yabadde erya eri munda w'embiriizi z'ente z'embogo eri muli erya nayo yeekanze wa boda boda ng'ajjayiriba n'amatooke naye wallahi alazimu tezaamufuddeko yabuze n'agenda lwaki ziina principle totta kyotoolye ate nkya toolye zimaze okulya musajja yaziyiseeko nga teriiko n'emu emugobi
zonazi kusezili yao. Allah. Ila na hindo zabu ya tuushe, ya tuushe ya gandhi. Samuajani. Nyinga te nyingi. Kwa zaali de chitundu chine chiri kebi giro kutuusi za dalenu mchifuba. Nia zise kunga zimazu ukuja. Nyinga tizino zina kaida. Prispo ya zonti. Tota chotori ya kubaa nencha wali okulia. Oniyadi taiza kuita uu. Zakusi. Kacha chencha zinari ya chibu zinari. Nesi inga ya zezi chano unya. Obongo wa mpande nti ya deta itao. Uye Allah. Ziriza abadde mpologoma. Na hii na hui jukila. Urunaku luofu ke moto ke chiro. Ababi ni baku ganti. Owe dabali yao. Ngo sanze baka agenda. Tikisoboka. Naka niyo mwana womu utuono. Ibrahimu ba mwocheza. Ina fidhalika mazima mchoku wonya Ibrahimu omuliro. La ayati mwari mwesomo dene. Abantu abali wobu dobo. Lekahu minyo minunu baba kubeda anga. Allah ba mutegira. Bari baddeba iga kuoru obo. Na bari baddeba jiraki. Neye kuoru obe yongero obu kafiri. Atena asenguka. Allah. Mwachichari chisemba yu. Agandi, we unyanga nyo Allah guya siri inga na mumu obu kiriza. Toi nacho inza kumukorela, nomuru ngamia. Kubanga kuoruo, abantubo nabula imu yari vunde mmurilo. Bari gambi ya gambi, Allahu Akbaru, Allahu Akbaru, Allahu Akbaru. La ilaha illallah, Allahu Akbar. الله أكبر ولله الحمد كبالي قامبي كباكو مريدو بامارا قوتي ساكو نيمكو ناباناتي كايو أباناسورا يو الله الله واكومو بكريزا نبيبا كوليتيري قروني ريبيراو نغايا كومما ويتروباري غاباري كبا كبانغا دلم بطوفو Allah ya salawo okutibwa kwaliwo nagate mumutta Allah nabawa ne babete kirozo kya kumocha nagandi okumocha kwenjagala kumanye vuru guru eh kuba mwingendo kulagira abantu nti okulungamya kwange nokubuza kwange mumuliro meki kwe wunyisa omusajja omukuru babu vubuka bulayimu bamaze okumocha omuliro nga nekitawe mwali Mkumanyi kigambo ya mfuna chizibu. Nita hata anga mwalia wadiyo mwanawe. Sada khabana kwa. Ibrahimu kwa mara kukuboche mwa. Kucharo sisebo yaliko na agende wa mzee. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Ibrahimu te wa identisai. Allah. Tata haba kubaa muka abu. Kiriza. Tata yali gaini mwana wange. Tuli wakulijo. Tutambulefe na. Nzikiriza. Nye tata. Ibrahimu ya mga nti ini muhajirun ila rabbi tate wale nenda kumfire nenda kuwa vire. To nyigira. Ibanga li maranga antambula nenda ti. Nja kusiga rangu kusabiri ibanga li maranga te mukamu wange tanangana. Itata nagandi batula vire. Omukumanyo mukafiri. Zibu nyo. Mukafiri akuva unu wawa ya kuzara. Akusadaka. Ogeze ti. Genda wahajuru ni mali ya umfumi debangi ili mara. Kubanga kweke njini umfuki de chizibu. Ate ni mufami liba gamba nze chizibu ya bazari de chizibu. Kamba vile mwetari. Umfumi shizi chimara genda. Oh. Omainche bayuto kuwayo mwana una agenda. Allahu Akbar. Kwa wakati muti ya muti DNA. Eja kuleto mwana. Ate baga ya mwana wangiba mkabi. Ate baga ba uo. Ndi nga bakulekera uwo ne batwala apa wa munno. Singaza. Na baba no babo. Kanti ndegere ya wano. Allah Akbar. Pozi gwe roji wage. Bona babo. Na batali babo. Bona babo. Ngiti yenso. Mama kibira. Allah yatukola na tuli wanja. Kati munno ba nono abana bi. Hey, natoba gani ya sibu gaba asu. Na ye Allah yali hatu kore dechin. Yali hatu wonye za DNA. DNA oku juwona yali ensongechi. Itutawanya fena.
wakarna fi buyuti kunna abakazi temuva mumaka na yika sitete teka twali menya tuina genda mu DNA dwa mpaka wakarna fi buyuti kunna abasajja munonyeza abakazi mmere abakazi babere mu bane waka eyo principle we yafa DNA nakuyingira ho mureke kubuza bingi kakati ati abushira mbugamba mwana wa buliri mwana wa buliri nawe nga nyonjagala mwana wange ngompoleza buliri iyo musanga yo jali namba nerule ani abakanti abakazi abakazi abakiriza basure bweru mu butale mbuyano nye matoka ali munnimiro na abakiga sei abawana obutimba basure mu butale Tudeyo wetu wachamira atayagala deni dayo chenyanja wekyabulira zeya bawato hadri watu de wabulire chenyanja Musa yayita wo ni mutabani we batambula kati abatu kamukandu we ati nakadana litinge getu liyeke mbera mi namga muzei la ilaha illallah nera bidoko ge kinyangi kyagenze ko Musa ntikiri soboke kinyangi kiri ko munyu ne muwogo ni kyabuzenge kyagenze tudeyo ndi se kyagenze bugenze fatakhadha sabilahu fil bahari kyandaze we kiyitanga kitadde wo mu kwesese gwe kubo okukuka kasanti lisingege wadogenda kulya kikyokora ragade bali kama akona anavuge mwana wange wechaulinde we njagala wandwishije ya tugende Allah Musa yalimu kambuti yakuba na mwana yagala bugandi ekinyange kibadde kigenda okulibwa bikiba kyabuze awe wali kyetunonya Fartadda ala atharihima nebagi ya bagoba anga bagoba bigiri webayisi basa anga mzee ya ya Allah Assalamu alaikum wa rahmatullahi tunonya wabuli de kinyanja wewali deni entufu chabuli lawa wakarna fi buyuti kunna mutule mukalire ate chikambu cha Luganda chapa chawa karna Allah yatuyambi ndi kachapo cha wanu cha Buganda fabakayana amawanga amalatega inabuzibu kubanga goka chali kumbere iyo wakarna fi buyuti kunna mutula abakyala mukalire mu mayumba gamwe kumalira sikuli nyamu amayumba yagaita gabwe kuchotara agenda maroho aliyo bwana kuchotara amayumba yagaita gabwe amayumba siga basajja mayumba ka inju yange kale bono fono tuleka wakarna fi buyuti kunna fetwa waba ne tujja abakazi mu mayumba gawe ne bagenda nabo ne batujja ka abana bafwe bave manju anti anti bwe dini e kawe wabulire kyenyanja ateyagala kebeza dini e budde mukazi dayo wetwabulira Budde yoku mukaga abayi. Ate kati bumuwasanga bakadde bebamuwerera no mugamba deka obufumbo bukomawo. Kitigeze. Ate butemenyera buna. Ah nawe njagala seka tune mutula omwana ange yasoma doctor. Sente mekaze na muteka mu. Bagenda okubala abalanga gwe toweranga ko anti oyagala kutandika kuwaza. Kakati fwenga abamuwerera tugenda kufunira wa. Jomba ndi n'omusajja mukwano gwa naga nti ensi yatusobet ayino muwala we mugezi muzibu muwala yamaze okusoma naga nti kale omwana wange afuna miliyoni emu nimbadde muteeka mu buli semester miliyoni munana kati nfunira wa nimugamba seeka gumiikiriza omuntu yakatandika okukola nabeera nga afuna miliyoni ya senti sente nyingi agafuna ngezi ze Nze nkulayirira wallahi sigifunanga ko gye nali nkoze yonna. Ya behafu yayi. Olidde? Ngumiikiriza bw'aba afuna emiliyoni emu.